Tegeza Allah ensonga zo zonna ku mukyala we yafa. Tegeza Allah ensonga zo zonna ku muzadde we yafa. Omwana tegeza Allah ensonga zo zonna ku muzadde we yafa. Muzadde tegeza Allah ensonga zo zonna ku mwana wa kuluma. Mukwano gwa Allah yamujjulula. Tewali bwetava tukunganya kukulira mmere. Haguzemu emisalo gyo muzikiti giwangala okusinga emmere mu lubuto. Nze mmere genda kumala mu bbanga kyera eyo gye nsoso okulya oba gye nsembayo. Nze njirya njigerageranya ku yeewa akamadi. Akamadi yafumba emmere. Twali emmere tuzinga eno yiyo nye bano mukyere gwayidde omunya wamu mungi katulinde bwana tusiibula sente tuziridde tetuli basiima bannaye omuntu tasiima asilan muzadde mugulire Qur'an ziteeke masjid tambula genda gule misal mizina lujitu tawanya seminti atawanya tuzimba muzikiti gule obusawo mukaaga obuteeka ku masjid bugenda kumala mu bbanga mmere lyemala mu lubuto abange mbutuufu nsobi tegeeza nga Allah ensonga zebbanga lyo lyonna awulira Allah tewali bantu bali special nti Allah edduwa awulira zamwali mugundi yekka fukamira Allah omutegeeze nti Allah wekitibwa gwe wantonda Sumayya mukyala nga mwami nga mbuze naku ya bufumbo omuga nti wakitibwa Allah joweeri yandi kitonde mu bitonde byo obufumbo nga buganyi mugabe mwana nga abuze wakitibwa Allah nkalubirirwa okusinza n'atebenkera ngo mpadde ezzadde mugambe Allah obwavu nga bunnuma sina gyenja kulaga bonna bazina sente gozi bawadde sawallo ekitibwa nsumululire mugambe Allah bwono bimutegeza Allah n'obwesige muyo obwenkomeredde ajja kwanukula Allah tabaraka taala sigwe gwagenda okubasoosa okwanukula yajja yanukula bangi batunyumiza mu Qur'an ekisembayo mu bigambo byange lowooza nnyo ku lunaku Allah lwali kutwala sikanga ekifaananyi ky'amaziika go eriyo lwoliveeka nga tojja kuddayo nga bwolina lwoliddeeka nga tojja kuvaayo fena abatijja nawe tetukwagala ago ge mazima okuvira ddala ku mukyalawo baawo abaana bo n'emikwano tekukuli munno era bonna bolaba bakabira omugenzi tebakabira mugenzi bakaba birungi byabwe badde bamuyinamu teri akabira mugenzi nti alowoozeza ku kabbuli jo wagenda gitandikira mukyala wange mbona akaba omwami akaba baana bano mukyala bamulekedde nga bato bana ngenda batandikira wanze nga n'omukyala yebuza fees gye zigenda kuva bakaba fees gwe ng'olya olinga agenze ku university nga nabaze okuziika bonna bazo amulese muzigo kazi ali lubuto olutakola amulese muzigo yoli kabuli n'omuzigo awagaziwa tusaasira n'asigadde mu muzigo bwagenze mu kabuli naffe tetujja kusasira nga tonneesaasira naawe otakabana nnyombo mukyalawo Allah bw'aba akujja oludofu ne woobaleka gwe totegese woolaga otegeka bano woobaleka oba emitwe gitonnya ya rabbi saballah tutaase shaitaani duniya bano Allah yateekateeka fokasi yo yonna mpuliriza ebeere ku kabbuliyo teri yakateri masannyalaze emikwano gy'aba emikwano gyonna gifundikirira mbitiyo nankumbi sula tayinza butaziika ku Muhammadi ng'ensonga ayinegi abadde mukwano gw'ennyo Allahu akbar sinza butaziika ku sula abadde mukwano gwange nnyo era y'omu kubakkayo nokkakaza ddala nti ebibaawo babitaddewo bulungi essanda tewali erabika ogwo gwe mukwano bwe gwandibadde gwakuba mukwano maiti tugiwanyise esuleka ewange ewiiki egende ewa Jabberi ewiiki eddako ngani mufe musuzawo busuza maiti emu eya haja awaka bagifulumye bweru basalire nga byonna biwedde Allah najja aleeta enkuba basirano nti maiti katugira tugiza mu nyumba enkuba emala okukya omukyala n'abaana be bayimirira mu mulyango nti maiti yafulumye teddamu kuyingira mu nyumba okufana obutanya bwate mumugiza nga abaana b'omugezi ne mukyala we bennyini kanti temutukuba bisirani yafulumye temumuzaamu Allahu akbar naawe bwe bakubala bolabanga banno wallahi si banno omukyala bwe bamubikira bba kyasooka okukebera ndagaano y'akapoloti ako yo naasooka agize enkwawo nazaako kaadi ya piki nayo n'agituulira n'amagama ga TV eyo n'agitetesa ewa neiba annamanya nti alina ebintu byenga 8 byanywezezza n'alyoka atulika n'akaaba oyo aba akaba bituufu nga n'omwami olumubikira mukyala we mu ddakiika n'essaawa egi ebibala ebijja mu mutwe byakuwasa mukyala kikuno gwenzirako kuno kampasi omukyala omweru kakazi kadde kayomba gane nkisobola kubeerawo nti
ampese ku mukazi omuwanvu kabadde kampi sobola kazi babiri. Allahu akbar. Ze programu ezijja mu mutwe feba otijja nabo. Mukyala n'otuula waka obudde obugenda ku masjidi okusoma ku ddiinyo ne bubula, n'osiba olunaku lulamba waka nga Qur'ani akadde akagitunamu kabuze, gwe omwami n'otuuka olunaku lwonna ng'onoonyeza baana bo muwogo hazifa amatooke gabayisa bubi, n'obulwa obudde obutuulako wansi mu darusu yonna, budde mu wiiki yonna n'ojja mu jjuma. Olina emyaka emeka? Qur'ani ne sura 10:14 oyinamu mmeka? Ddala Allah omusinkana ku sura 10:14 ng'oyinamu 2 n'oyitawo ku myaka 4 ge wamala mu duniya, ogenda mugamba ki nti ekikulu nali nonyeza baana muwogo? Bane mu busiraamu temulimu bateekwa kubeera baseeka nga babalala bateekwa kuba basaazi. Ffenna tuvunanwa kyenkanyi mu busiraamu bwaffe. Bye balibuuza imaamu bye birinza omusaazi nga ffenna enyanukula ziteekwa kuba zezimu. Togenda kuyita imaamu nti sheekh jangu nyambo yanukule bano n'okusaala basinga tetumanyi, ago ge mazima. Eswala olwaleero okuwa omuzina logisaale mu lwatu era omusiraamu akakasa nti bw'oba gozi twale yange gireke, yange gireke, nze ebyokunswaza obuswazi mwandi tubuuliriddewo nga eswala nembantu agitiisaamu. Allahu akbar. Gwe kiki olina mu busiraamu bwe kyeweekakasa nga bw'olina akapolotiko mu duniya, bw'olina akapitiko mu duniya, mu busiraamu olinamu ki? Tulinamu birevu. Weekebera mpuliriza essaawa yonna oddayo. Obugoye bwalinga 3 obwakujja mu ddwaliro, maama wo Allah yamukuzaaza, tolina lugoye lwonna, busuka bwalinga 3 bwe yagenda nabwo mu ddwaliro n'azingazingamu n'addeeka ng'okuzaala kuwedde. Eri essuuka 3 lwezigenda okuddamu okukonona mu duniya, Allah akuzze gye yakujja ng'era tolina mpale yonna yadde akantu konna ku mubiri, era bazingezinge nga abava mu ddwaliro ku luno nga bagenda mu kabbuli. Tegeka bwogenda omugamba Allah tabaraka wa taala, duniya towanyiza bwerere Allah inanyini byonna, okola tugende nga tukole, nekola ng'okakasa nti byonna yabitegeka Allah, wasiwasi wa bwerere.